Yinyiza ddala, yinyiza ddala, yinyiza ddala. Baye bano babimazeeyo abagenyi baffe kasimayiro musooke mumwenyemu ndabe bale mumwe abesaidi eno bannabya ono agenda mu palamenti taata mwenyamu ndabe ejjana kirina simayiro kino kinsaganya okumalako omwaka na buli ali wano nga naawe omazeeko omwaka sooka weekubire mu ngalo sibe okutusanyusaamu obeere nga weeteekateeka kubanga tugenda kukola kye bayita mu linnya muti. Ekisookera ddala mbadde mmanyi basiraamu be bayita mu bwangu, bw'ofa ku ssaawa 4 sigenda oweera 6 oba oyingidde ettaka naye akoze bukozi ate nga tugira nga byekola bye bino. Kyokka ate bwe ntunudde ekyemmanga ne ndaba newborn, nange nno ndi newborn. Defense Kyungu era ndi wano Defense Kyungu endala nejja newborn Saving Group ne mbagamba tetugende kati ndi mbiti nga nze chairman wa newborn omusajja enkwatangabo MC akazibu mwebale kulonda MC omulungi mumukubireko mu ngalo ensonga azikutte ekisajja kikulu taliimu kusosola. Ngenda okuva mu luyimba luno nga buli omu mulaga wa w'alina okugenda okufuna ekyemisana. Tugenda ku mubanga mujja wano bannange si kintu kyangu mwekubireko mu ngalo. Nsaba wakitiibwa Allah nannyini buyinza obusukkulumu asinzibwa waggulu ne wansi abawe buli omu kyasinga okwagala era abataasa abalabi bammwe ab'enkiso n'ab'olwatu kubanga si ffenna nti tuseka ku ngulu ne munda bwe tuli. Nfunye obwetaavu ngenda kulaba nga nnwanagana baani abannwanirako. Ekyamazima emirimu buli omu nga tegikyatambula. Ekyomukisa wano waffe emirimu egyaffe egyetoolodde wano birombe amafactory ebyo byali bikola ye ne tulaba nga okubeera obumu tusikolebwe ekibiina ekijja okutuyamba nga munnaffe asobola okukimayo akantu n'aba nga asobola okwetaasa nga N'olwensonga eyo twatandika ekibiina nga twatandika abantu 8 bafawunda. Ekibiina ekyo ne tujja nga tugaba, tuleeta 2000 buli wiiki ze tuteeka mu kibiina, naye gwe mmemba nga tozirinaako tosuubira kosuubira nati ogenda kudda ozikime nti otereka ssente zo, wabula tuziwa kibiina twekulaakulanye nga tusobola okugula obutebe, masowaani, oba ebyokwekulaakulanya bwe bityo. Era nga munnaffe bw'aba afiiriddwa ebiseera ebyo twali tumuwange emitwalo 10, ne tujja nga tutambula okutuusa bwe tutuuse olwaleero nga ttiimu Takuwa eno ekyatambula. Era nga MC wange bwe yayogagambye, ekyamazima mulimu abantu abatayinza kwerabirwa, era nga bwe yagambye tetutagattika bya bufuzi na politics, naye wano kano nsiyinza kwerabira omwami Kawoya Ronald, y'omu ku bantu abaasooka wano nga tutuula mu muzikiti muli, era yatuwa siringisa emitwalo egi 3. Bwe tugenze nga tutambula tugenze okutuuka wano ng'ekyamazima tusobodde okuba nga tulina tenti etuuziza abagenyi baffe abo, tulina amasepiki, tukola catering service, tulima omuceere, tulunda, tukola okwekulaakulanya okw'enjawulo, tuteeka ssente zaffe ate tuwola ssente, naye nga tuwola mmemba waffe ku ssente z'oleeta 2000 tukuwola ate n'otazza magoba. Ssente ze tukuwola tozza magoba kubanga tetwagala riba mu kintu kino. Era ssebo tulina ebiruubirirwa byaffe bye tugenderera mu maaso. Wano we tuli ekifo si kyaffe, ekifo kya muzikiti. Omuzikiti gutwazika okubanga tukyatuulawo, naye enkya nannyini kakomo wakakusabira teekawo omukono aguggyeko. Enkya bwe batugamba nti wano tetubeetaagawo, tujja kukwata byaffe tugende, naye tetulina we tulaga, tetulina ttaka we tugenda kuteeka ofiisi zaffe. Twagala tuzimbe ofiisi, omuntu abeere e Kampala nga bamulagira ku ttiimu Takuwa, nga n'endagiriro bw'ajja atuuka ku ofiisi, bw'aba tasanzeewo chairman asangawo yenna ali mu ofiisi. Eyo ensonga kyekigendererwa kyaffe, ebimu ku bigendererwa. Ensonga ey'okubiri, ekibiina kino kirimu emiramu ebiri, munno mu kabi n'okwekulaakulanya. Ssebo omugenyi omukulu, bwe tuba nga twekulaakulanya twagala okufuna bammemba baffe, abamu bava Busia, abamu Arua, abamu Masaka, abamu wa, naye wano we bawangalira, naye ng'ewaabwe yeeyo. Nsanyusa okubalaba, naye ekisinza okundeeta kwe kuba nti mwekolamu omulimu. Omuntu anaawona okubeera omuddu wa nnabyabufuzi alina okwekolamu omuki, naye bw'ona ayagala okubeera omuddu w'abo ababakulembera, bwe beera awo ng'olinda kusaba, ojja kubeera muki? Muddu. Kati wano olina amaanyi agayita buli muntu n'ajja, bali balina amaanyi agayita buli muntu n'ajja, naye buli lw'onaabeera awo towekozeemu mulimu, ogenda kubeera muddu. Bajja kukulimba, bajja kukusuubiza empewo, bajja kukulinnyirako, ate bajja kukwerabira. Olwaleero gye ŋŋenda yonna bankubira mu ngalo, kubanga buli lwe ŋŋenza omulimu ngukoze ng'omukulembeze ow'amazima. N'olwekyo bino bye mukola kufumba, nina bwe naakuyitira okukuwa omulimu, naye bw'oba tolina by'ofumba naakuyita kukuwa mulimu ki ku disitulikiti? Naakuyita kunyimbira. Akoze eki? Nze senda akumanya kibiina kyo bwewagira samala ddiini yo, nze njagala kulaba naawe olwanyisa obuki. Twagabanga basale, mwe mukimanyi, zaddawa abazigaba baafa, nenjija nawe omwana ono yeetaaga amaze 4, amaze 6, nekimuwaki. Naye olwokuba nti mugenda ne mubeera eyo ne mulondera mu busungu bwammwe, ne mulonda nga temukola ki? Londa ebikugattako, ekitundu kyo kigende muki. Muli bubi naye temanyi nti muli buki. Nze kankunoonye ngambe nti kati bano mbafunye emikwano gyange, bwenfuna emirimu kambayite mufune emiki. Bwe mufuna emirimu, bwenfunayo obusente obuva mu gavumenti nga magamba mwekole mugazi, ekibiina olede weekiri, mufuneyo ku buki obutaliiko maki. Temugenda kubuuka buki. Ayagala okubuuka tajja kutuuka gy'alaga mu Uganda eno. Nze ndi mwetegefu okukolagana nammwe na bano, naddala ekikwatagana kati kolo kyungu. Abamanyi bamanyi n'ebigambo ebyo. Newborn yazaalibwa ng'eva mu ttiimu takuwa, ekyo tekikuwa engalo. Omwana tosobola kukyawa mukadde wo, omukulu tasobya alina anansi. Nze kambu sirina mpalana, sirina ki, buli ekiri mu Newborn mukole eki, muŋŋambe ekyetagisa okusonda mukole eki, nga kyetagisa finance tujja kusonda, tugende muki mumaaso. Wemuwulira kiri ew'omwana nga waliwo tagenda bulungi, mujje mugaye omwana wano ate tukole bweki bwetuti bwebumu. Njagala mbadde nebaza chairman, ebintu by'essente si byangu, naye mukyo kubeera mwesigwa, kubeera beesigwa, kubeera na mpisa. Money, you have to be disciplined. Money is a discipline. Bw'oba tolina mpisa mu bya ssente, zitera okuwaba, naye mbasibirira mubeere n'empisa mu by'essente. Bw'oba tolina mpisa mu bya ssente, you just spend anyhow. So mbasaba mubeere n'empisa mu by'ensimbi, obwesigwa naye bamemba abalala. Yeyo entanda gye nsobola okubasibirira nga sinnava waggulu. Bamaama, bataata, tukuume abaana baffe, tukuume abaana baffe. Tetumala gabatumaatuma kiro kutambula. Abaana ab'obuwala tulina varsity, P7, senior 4, senior 6, ensi ebatunuulidde. Si abo bokka, n'abaana ab'obulenzi nabo tukole ki? Tubalabirire, tubakuume, tubayigirize empisa, tubalage ekyokukola, kubanga gyemiti emito gye tugenda okutunuulira mu maaso awo. Tubasaba ffe ng'abakulembeze, bwe mutandika ekintu kino, bwe mutandika okukitunda, MC nga bw'agambye ntayagala kwogera kubanga tukoonagana ku byobufuzi, nammwe tubasaba bwe wabaawo akantu akakunyizizza munda mu kibiina, kakomyewo wa kakomyewo mu kibiina. Bwe bakuseerera mu katale, ate togenda kuyombera mu kkubo, komaweeka. Obukiiko mubulina, mutuule musootinga ensonga ezo. Olwaleero kinsanyusizza bwe ndabye nga n'ab'ebibiina ebirala bali wano. Ekyo no kyekiraga obumu mu bibiina bino eby'obwegassi. Era naffe tubategeeza era tubakakasa nti tujja kwongera amaanyi okusindika ebibiina bino okulaba nga bisituka, kubanga tukirabye nti kyekintu ekiyinza obbakuumira awamu. Aye naffe kituyamba olwaliro kati tuzze tubasisinkanye wano, tetwabakubidde masimu nti tujja kujja wano, naye tuzze. Aye naffe tulina ensonga zaffe era tugenda kuzibanjulira.